This is the final channel, be in the know. Waliwo basi ekutta omuliro kumpi n'eryo yayabikirako bomu era mu bitundu awo eby'empigi bayitawo kampiringisa kampiringisa basi ya getuwe ekutta omuliro naye nga ebigambo ebyakavaayo okunoonyereza okwakavaayo kulaga nti eno si bomu nga abannayuganda babadde balowooza nti no basi eno naye ekubiddwa bomu nedda eno basi nti yabaddeko n'obuzibu breaking system ne bagikola ne yeekwata nnyo so omuliro guvudde mipiira ne gujyokya neggwawo byambu bibadde ku ground police tenavaayo na report yaayo kutuwa naye akatamingawo kalaba basi ya gateway eyidde neggwawo yidde neggwawo basi ya gateway kati olaba eno ey'omuliro n'olaba n'eryo eya bomu tandika okubuuza kiddala ekyaliwo ekituufu naye nga byebyo ebiriwo akatambika baasi kaako nga bw'okalaba nga bw'okalaba awo n'abantu nga bayitawo mpola mpola baasi eyo eyakutta omuliro eya gateway ebintu bino ebya baasi nabyo birimu emizannyo mingi jijjukira nga baasi zikola obubenje buli ssaawa baasi kasita zitandika tebeeremu kati eya bomu yazze kati eneekutta omuliro temumanya ndala kyeneebeera bibeera ngaebibeera ne sizoni webitandikira okwekolera webityo ate ddala nga tugenda mu Christmas period nooza poliisi yeeyongerekoko ku luguudo n'okubeera nti baasi zikebera nnyo abantu kuba nze simanyi lwaki buli twatugenda mu Christmas season baasi zitandika okwekola obujogolijogoli weebuti anyway kibi nnyo getuwe okufiirwa baasi yaayo eyo kuba kati eyeeweddewo ebbaati eryo ebaliyiseemu omuliro buli kyuma kiba kinafuye ebeera egenda mu scrap kibi nnyo n'abantu balina okuba afiiriddwa ebyabwe wadde ate amawulire ag'essanyu agavaayo galaga tewali wadde n'omu afiiridde ku baasi eyo at least byambu poliisi tenavaayo na report anyway nga tweyongerayo breakdown ezo zonna boda zemulaba bazikutte wano ku William amagye ne poliisi LOD basazeeko boda z'abantu zonna baziyodde wano ku William banaan waliwo ekikwekweto ekigenda maaso waliwo akatambike mbadde mulaba nga kalaga nti boda zigobeddwa mu kibuga njagala okutegeeza nti boda tezinagobebwa mu kibuga akatambi ako akatambula nga kalaga military poliisi bakwata boda mu kibuga bakwata boda boda za bitinga bibiri oba bisatu boda boda ezabinula number plate nga tosobola gisoma eringa eyeebase kiteeberezebwa bazibbirako nnyo boda boda ezisiba enkoba ku number plate n'obeera nga tosobola gisoma basibako olukoba be bati nti dewekkoona ne weekola ki ebeera bwetyo ekugiseeko then bakwata ne boda boda ezabaliko abakozi ba safe boda ne basigaza ebintu bya safe boda wadde bavaako ku app ne basigaza elementi ne basigaza bujaketi ng'ate tebabyambala bulungi of recent wobadde mu kibuga obadde olaba aba safe boda nga bakuba ebitaala so safe boda yakolaganye ne poliisi ng'egamba abo si baffe baatuvaako kyobula abavuga be bati empisa embi so ezo boda ezikwatibwa mu kibuga sigamba nti no boda zigobeddwa mu kibuga wakati ngaebadde bitambula ku social media ndowooza ekyo mukitegedde ekirala waliwo ekifaananyi ekibadde kitambula nga kiraga nti no segirinya yafudde nti omusibe ono alabika segirinya yafudde segirinya oyo si segirinya wabula tetumanya ani naye nga otunuulira body size naki kyonna oyo si segirinya aye sinatyo nsobola okigamba badde babadde bambuuza sinnabitegeera bulungi naye ekifaananyi nkirabyeko oyo si honorable segirinya honorable segirinya akyaliyo mulamu ku saidi eno ewalala walukaka naye waliwo ebifaananyi ebita ebifuluma nga biraga nti nno ali bubi wabula twogeddeko n'omukulu walukaga n'agamba just typhoid si bya bufuzi emeya wa ekyengera typhoid ya muluma yamusudde ku ndiri ebifaananyi ebyo ndowooza mubiraba nabo ku social media era waliwo akatambi akabadde katambula mu social media kuno abasoga beefudde ebbereje olunaku olwajjo oluvannyuma lw'okubeera nti waliwo gwe bagenze okukwata ku by'okubba injini y'eryato amasasi ne gavuga naye abapoliisi baffe banafu nnyo bannaabe babadde awo balwana na mubbi naye amasasi gavuze era embeera eyo nga bw'ogiraba ku da final channel Let me down.
Gana, makan bawa kube. Ari la maziga. Abebu soga elaba yonge doku wera anga watu wendika kushosho media waluo msajia ya kubiyo mchalawe na kuba na kano uji nekazi likira u elana ya badeyo soga na yefu debereje na ye ni msanyu fukute geza anti polisi ya mkuteda uluwa nyimaru kubira anti akatambi ya kukagenze vairo nye mwala wakatambi akari mwe ya bantu bengure yo wa iski omuvubu ke ya kwaku mkade na mkuba emboke mpitilivu so polisi webintu nge webira kushosho media kirungi nnyo nti ebigoberera n'ekola follow up omuvubuka oyo yakwatiddwa da mukwate wajjo lwanyuma lw'okuba akaana akato mu mbeera eyo eyabadde etalina kisawadde in fact mbakubaawo sandirize na polisi kumukwata awo nandibadde nzikirizibwa otwalira amateeka mu ngalo nange n'enkola ekyo kyennyini kyakoze akaana kati ate awo nange polisi yandi nkute naye nze ekituuka ku mwana waliwo bye sigumiikiriza nnyo ndowooza tegwabadde mutima mulungi. Anyway, kankulekene kana akatambi abasajja banyumiddwa rudo ne bamukubirako ne mmataba oba ku muntu okunyumira rudo namukubirako ne mmataba nga mazzi gayingira naye nga yakkiriza embeera agamba nja kuba rudo katambi kaako abasajja bazanya rudo
kizanta mawe gano kakutusu wako Mconnect Properties Uganda Limited baka Fulu Wario Estate kwa ena ya gala poloti ya gala nyumba agala plani ya nyumba ya gala processing ya chapacho ngoli neta kari wali kulekila hende nili kubi wandiko kwa taga nima nafa wa Home Connect Properties Uganda Limited badia kuyambako mwombele ya Rio Estate gowe na aliyevuedu ngo ya gala poloti ogambanze na ajifuna antia na akola antia na osobola orokubela antino kastosi nikabantu bo ku Home Connect offices, head offices, that is Kampala Road, level 7, Mabidi's level 7, and then Nansa store, operated back building, level 2, Bojok Sanga Home Connect properties, Bakuntuare Kusaiti, Asime, or Sasule Company, Porto Wonokuliva Sente Zo, Wane Uganda, Kuba, Zo Sente, Mutufu, Bankuba, Cheva Syndica Sente, Nene Mbeda, Wanoteri Kiria, Sinonji. So, of recent Tufunye Misango Minji, Ejava, and Wabadi de Sente Zavankuba Cheyo. Nga wabagambie mkolela chino nzimbi la chino ne mamukolela akantu ake chisidwe nyo na yeo lusi ne bata mkolela wena chintu taka kusole jina kuwa ya semba yo yeo mami ya tamuchara wenga musagye sentezo ya musindi kila na kozo wakadama miyake wili so kwa takana naba antu toba tele sa sente bagambie wakolele ya chintu because omuntu jako mkubela ne sente atandi kufuna chikemo ya atandi kufuna sente chikemo chenjini ngayi waliwa no mu Uganda angatoi na guwazi teresa kitegeza neyo joli tosobola ate kusinzira eno gamba ate kaziterese ko muna Uganda go naleke kana yali ne bizivu bye wade nawo obona abone chimala so kiba kirunyo mugamba ngulire ekintu mu company we bati no belango sasude company nga ate no muntu mutade mu temptation nene nyo. It is the final channel, be in the know. We sign out.